Okulira erinnya Paul Kawanga Ssemogerere, notaloza ku Bwakabaka bwa Buganda, anti Ssemogerere yali musaale nnyo mu kulwanirira Obwakabaka okuddawo oluvannyuma lw'eyali omukulembeze wa Uganda, Apollo Milton Obote okubuweera. Omumyuka asooka owa Katikiro, Professor Dr. Twahakawasa Kigongo, ayogedde ku Mugenzi nti abadde muweereza wa Kabaka ow'enjawulo, ng'omulimu guno agukoledde mu mbeera yonna. Ssaabasajja Kabaka yamusiima n'amuwa ejjinja ery'omuwendo okumwebaza olw'okubeera munnabyabufuzi era omukulembeze omukukutivu, kyokka n'asigala nga muntu mulamu era omukkakkamu, asobodde okukolagana ne bannabyabufuzi ab'endowooza ezaawukana ate n'abalungamya, so nga ate yali mpagi nnene nnyo mu kuzzaawo Obwakabaka bwa Buganda buno. Nti abadde muzadde agonjudde n'okukuza abaana nga ne mubyobufuzi alisaba abakulembeze ab'enjawulo. Dr. Paul Kawanga Ssemogerere ye yali ssentebe ow'okuntikko ow'enteekateeka ez'okutuuza Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri ku Namulondo e Naggalabi Buddo. Omugenzi azadde abaana n'abagunjula awamu n'okubatendeka era waafiiridde nga nabo baweereza eri Obwakabaka mu ngeri ez'enjawulo. Atendese, agunjudde bannabyabufuzi bangi nnyo ddala ab'endowooza ez'enjawulo mu Buganda ne Uganda okutwalira awamu. Ono era ayogedde ku bulamu bw'omugenzi mu byobufuzi nti yaweereza nnyo mu bifo eby'enjawulo naye teyakyusa kibiina, era wano w'asinzidde n'asasira enju y'omugenzi wamu n'ab'emikwano. Kutusinze nnyo Ayi Ssaabasajja Kabaka, twakukumye bubi. Tusaasira nnyo namwandu Profesa Gamina Namatovu Ssemogerere, abaana n'ab'enju mu ngeri ey'enjawulo. Tusaasira nnyo omutaka Ndugwa, jjajja Ndugwa, olw'okuviibwako muzzukulu we. Ye Katikiro wa Buganda yawummula. Oweekitiibwa Mulwanyammuli Ssemogerere ayogedde ku bulamu bw'omugenzi nti abadde muweereza era omukulembeze ow'enjawulo ng'agwanidde okusiimibwa. Abadde alowooleza Buganda ey'enkya, abadde alowooleza Uganda ey'enkya, ebirowoozo bye byonna bibadde ku ggwanga lye n'ensi ye. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda yamuwa ejjinja ery'ettendo okumwebaza n'okumuyozaayoza ebyo byonna bye yakolera Obwakabaka bwa Buganda. Paul Kawanga Ssemogerere ajja kulwawo ng'ajjukirwa olw'obuweereza bwe eri Obwakabaka, ensi ye nga n'omukulu ogwalese gweyoleka era nga guli mu bwina atasanguka. President w'ekibiina kinnansi.